ministry evunanyizibwa ku bantu abafuluma eggwanga weewuunya anti olunyiriri balusimba okuva ku makya okutuuka olw'eggulo. Ekyewuunyisa, abantu abasinga okwagala okufuluma eggwanga beba basomedde ddala wabula nga banoonyezza emirimu nga gibuze. Abantu bano baba bamaze emyaka egiri wakati wa 2021-2022 nga basoma, kyokka nga kye balina mu mutwe tekibasobozesa kwetandikirawo mirimu ng'oggyeeko abo abakalabakalaba abeewanako ng'abantu era gye biggweera kwe kugenda mu mawanga g'ebweru okukola obuddu. Abantu ab'enjawulo bazze basaba Uganda essessira ku by'emikono kubanga bangi babyenyumirizaamu nnyo. Wabula omubaka wa Kasanda North mu lukiiko lw'eggwanga Patrick Nsamba ategeezezza ng'ekitongole ky'ebyenjigiriza bwe kisaanye okukyusa ebyensoma by'eggwanga. So education system yaffe erina okukyuka eve for creating about white collar job seekers, creating abantu abali productive, abantu abali creative, abantu abali especially mu area ya technology. Asabye Uganda okukoppa amawanga agalina ebyenjigiriza ebirungi esobole okuva ku nsoma ey'okuyita obuyisa ebigezo. Amawanga nga China tegayimiridde okumalirira, gayimiridde ku bantu abali creative, gayimiridde okulaba ng'abantu baabwe bateeka nnyo okutegeera mu kukola ebintu. Era abaana kasita amalako high school aba asobola okugenda n'atandika okubaako ebintu byakola. Okusinga ffe bwetubeera nga bwetufuna aba degree bali ba job seekers ate nga n'emirimu tegirina ensonga lwaki kati olwaleero bangi tubatikka kugenda Buwarabu okukola bwa maybe nga balina amadegree. Ono agamba nti singa banaaleeta ensoma y'ebyemikono yakuyamba abaana b'eggwanga era wanawagiddwa n'omutandisi w'essomero lya Fatima Police School and Daycare erisangibwa eggaya za Kabanyolo Katoka Nyigula. Twasomanga tuli mu programming ekintu oba tokimanyi baze ne baana tokimanyi oba kino tokimanyi naye gwe kasaba kiprogramminga n'okikola ki enkola tecreatinga creativity oba tekola bwongo bwa mwana kubeera nga kutambula. Katonda ye akkaatiriza nti singa ensoma eno enannyikira mu Uganda teri muntu agenda kuddamu kugenda bweru wa ggwanga kuba kyeyo. Kino kiyamba omwana okubanga tumuzuula tikyasobola okukola ekisobola okumuyimiriza nga teyetaze nagenda wabweru wa ggwanga kuba kata abantu tusanga abatiddeyo abamu babonaabonera naye nga bw'abeera nalina kyasobola okwekolera nga ye. Bo abazadde basiimye nnyo ensomesa eno ng'ate bba abasomesa tebakoowa kulaga bazadde engeri gye basomesaamu abaana baabwe. Sábado.